الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعند بانج نبني نزى أبانا برا بامبريزا تشاغينا ما سنوم سموغوفة وكواتغانا نوك غابا emali yomufu mirasi. Nsomu gafu gwagwa tuatu nulira insika ya mwanyina womufu. Mwanyina womufu kuchitawe ne nyina. Gaba bagata chitawe ne nyawe. Chichicharina singanga mwanyina afude ye. Omusajja afudde mwanyina kikyalina mu maali ya mwanyina afudde. Twagamba nti nno asika mu nsika za mirundi esatu, eitha okubeera nga afuna omutemo gwe yawulidde specific shares, oba okubeera nti nno waliwo mwanyina omulala ne baba nti nno batwala ekiba kisigadde, oba okubeera nti nno asika ne muwalawe omufu nga amuyita ssengaawe. Twagamba nti nno mwanyina omufu asika omutemu ogwe yawulidde mu bulombolombo singa nga omufu afudde taleseewo omwana yenna, oba mulenzi oba muwala. Ekyokubiri, omufu afudde nga taleseewo kitaawe oba jjajjaawe. Ekyokusatu, ng'omufu afudde taleseewo muganda we. Twali ekyokulabirako, singanga Ahmada yafudde ayina mwanyina Zainab ono kiki kyafuna mu maali ya Ahmad afudde? Twagamba nti asobola okufuna shares, emigabo egyeyawulidde. Naye afuna shares, emigabo egyeyawulidde, nkondishoni nti nno Ahmad ataleseewo omwana yenna. Kondishoni eyokubiri, Ahmad ataleseewo kitaawe. Kondishoni eyokusatu, Ahmad ataleseewo muganda we mulala. Aleseewo jasi mwanyina ono Zainab. Kati awo Zainab obulombolombo buba butuukiridde, awo Zainab afuna kimu kyakubiri singa aba yekka. Singa nga abeerawo Zainab ate ng'ayina ne muganda omulala Rahma, awo bafuna bibiri bya kusatu mu maali ya Ahmada afudde. Era twagamba kyokka singa nga tutunuulira Ahmad asinganga abaleseewo abaana, Zainab afuna atya, asika atya? Twagamba nti n'abaana abo tutunuulira, bwe wabaawo omwana bw'aba omulenzi, Zainab tafuna kantu konna. Naye bw'aba omuwala, singa abadde muwala iko babawala bokka, abawala abo bajja kusika ne Zainab senga waabwe. Bo bafuna shia zyabwe, bwaba omu kimu kyakubiri, bwe baba babiri bibiri bya kusatu, Zainab n'atwala ekisigadde. Nga babadde bawala bereere, naye singanga abadde mulenzi. Omulenzi ye talina nkolagana na sengaawe, talina kyamulekera sengaawe, tafuna kantu konna. Naye abawala balina akabagatta ne sengaawe. Era twagamba nti singanga wabaawo Ahmad aleseewo taatawe, Zainab tajja kufuna kintu. Obama daliseu jajjaawe, Zainab tajja kufuna kintu. Okay. Era ne tugamba nti singanga Ahmad aliseu muganda we, katugambe Yusuf, naalekawo ne Zainab, kati awo Zainab tafuna kimu kyakubiri, wabula Zainab begatta ne Yusuf ne batwala ekisigadde, naye nga Yusuf atwala bibiri emigabo. Ogatta emigabo gya Zainab ebiri n'ofuna ogwani ogwa Yusuf. Bwetyo bwe twakomekereza ne mwanyina w'omufu. Olwaleero twagala kutunuulira mwanyina w'omufu ku saidi ya kitaawe ne nnyina.
Olwaero twagala tutunulire mwanyina w'omufu oba muganda w'omufu ku nyina. Uterine brothers and sisters. Baula bakitaabwe ne bagatta nyaabwe. Nyaabwe y'omu naye nga bakitaabwe balala. Okugeza tulina Ahmada. Ahmada alina baganda be ne bannyina ku maama waabwe. Ayinza okuba nti no maama waabwe yasooka n'azaala Ahmad oluvannyuma obufumbo ne bwawuka ne butabuka n'avaayo bana obufumbo ne bugwawo oba omusajja n'afa kaakati n'afumbira omusajja omulala n'azaalayo abalala. Baganda ba Ahmada katika tugeze nti singanga maama waabwe ye Ummu Kulthum. Ummu Kulthum oyo yasooka n'afumbirwa Muzammil n'azaalayo Ahmad. Kaakati obufumbo ne bugwawo oba Muzammil n'afa, Ummu Kulthum najja n'afumbirwa Siraj n'azaalayo katugambe Abdurrahman ni Abdurrahman n'azaalayo ne Zainab. Kakati Abdurrahman ne Zainab bagata nyaabwe ne Ahmada naye tebagatta kitaabwe. Bakitaabwe baawukamu naye nga nyaabwe y'omu. Abo betutunuulidde olwaleero baganda be, baganda ba Ahmada ku maama waabwe so nga bakitaabwe baawukamu. Bagatta maama waabwe, maama waabwe y'omu naye nga bataata waabwe baawukamu. Tutunuulidde Ahmad alina baganda be, alina muganda we ku maama we katugeze Siraj, alina ne katugambe Ruqayya. Siraj katutwala amanyago, Siraj ne Ruqayya. Okay, bagatta maama waabwe naye bakitaabwe baawukamu. Abo bafuna batya? Siraj ne Ruqayya basika mu maali ya Ahmad ku bulombolombo bubiri. Akasooka nga Ahmad taleseewo musika ye mwana yenna. Singa Ahmad abeeka nga abeera aleseewo omwana yenna, awo baganda be bano tebasika. Baganda be ku maama we, ku maama waabwe tebasika. Akalombolombo ako baba nga tekatuukiridde tebasika. Akokubiri nga tewaliiwo taata w'omufu oba jajjaawe. Taata w'omufu taliiwo oba jajjaawe taliiwo. Bwe bulombolombo bubiri obuteekwa okutuukizibwa baganda b'omufu ku maama waabwe okusobola okusika. Tugambye bagatta maama waabwe naye taata wa bataba waabwe baawukamu. Tugambye Ahmad maama we yamuzaala n'amala n'avaayo n'afumbira omusajja omulala n'azaalayo Siraj ne Ruqayya. Bano baganda ba Ahmad ku maama waabwe naye nga bakitaabwe baawukamu. Siraj ne Ruqayya dirwe basika mu maali ya Ahmad, basika ng'obulombolombo bubiri obutuukirizibbwa. Akasooka nga Ahmad ataleseewo mwana yenna. Singa alekawo omwana yenna, awo tebagiraaki tebasika. Akookubiri singanga Ahmad ataleseewo kitaawe, taleseewo kitaawe oba jajjaawe, obulombolombo obwe buba butuukirizibbwa, olwo Siraj ne Ruqayya bajja kusika mu maali ya Ahmad. Basika batya? Bano olw'okuba nti nno tebali lunyiriri lwe rumu n'olwa Ahmad, olulyo si lwe rumu, bagatta nyaabwe ne bo olulyo lwabwe lulala n'olwa Ahmad lulala. Kati bo balina enkizo ekisooka nti bo omuwala n'omulenzi sheya ye kugamba tebasingagana konti n'omulenzi atwale bibiri sheyas bibiri ez'omuwala nedda. Bo basika kyenkanyi oba mulenzi oba muwala, bwabeera omu atwala kimu kya mukaaga. Kati katugambe singanga Ahmad afudde n'aleka Ruqayya yeka,
mwanyi na kumama we Rukaya atwale chumwecho mkaga singo bulombolo mbubavutu kilizibwa. Oba singa afude naleka u siraje yeka siraje na ya atwale chumwecho mkaga. Chokabe baba babidi ni okwe yongera waguru. Bonabe gata nebatwala chimu cha kusatu nebachigaba na chenkanyi tewali musajja kususa kucha mukazi. Kubanga bo bali pechuli ya banja ulo ruenso nganti tebali mu lunyiriri lwerumu ne Ahmad. Elunyiriri siru erumu, olulyo siru erumu. Wa kubanti no waluwo oluganda luno olubagatta ne mama wawe yonsonga lwaki ba mateka agawe gaawukanamu nabali banyina ab'olulyo olumu. Nkira mugamba nti banyina b'omufu ku mama wawe, baganda b'omufu ne banyina ku mama wawe dirwe basika, uterine brothers and sisters, tubagattira wamu dirwe basika basika nga waliwo obulombolombo bubiri. Akasooka nga tewali omufu Ahmad ataleseewo mwana yenna, akookubiri Ahmad ataleseewo kitaawe oba jjajjaawe. Obulombolombo obwo bombi babutuukirizibwa basika batya? Tugambye baba basika omulenzi n'omuwala buli omu, bwabanga mulenzi omu yaliwo nga Siraji atwala kimu kya mukaaga yesheya ye, bwabanga muwala omu yaliwo Rukaya atwala kimu kya mukaaga, bwe babegatta ne babeera babiri n'okweyongerayo batwala kimu kya kusatu, naye kimu ekyokusatu ekyo bakigabana kyenkanyi. Buli omu atwala kyenkanyi n'ekyomulala, omulenzi n'omuwala tetwawula nti n'omulenzi atwale two times ekyomuwala, nedda bo byonna byonna batwala kyenkanyi. Gwe mugabo gwawe insha Allah taala. Bwe tutandika tutunulidde abantu b'enjawulo abalina emitemwa egyeyawulidde, tutandika omusomo guno twasooka ne tutunulira bawoomufu ne tulaba ensika ye, singanga mukazi waafudde asika atya. Bwe twavaawo ne tutunulira mukyala w'omufu, singa bawe yafudde omukyala asikaki afuna ki. Bwe twava ye muntu owokubiri gwe twatunuulira, omuntu owokusatu maama w'omufu asika atya. Omuntu owokuna twatunuulira taata w'omufu asika atya mu mali ya mutabani we. Bwe twavaawo ne tutunuulira bawala b'omufu, muwala w'omufu bawala b'omufu basika batya. Bwe twavaawo ne tutunuulira banyina b'omufu ku kitaawe ne maama waabwe, abagatta kitaawe ne maama waabwe full sisters basika batya. Kati olwaleero tutunuulidde uterine sisters and brothers, banyina b'omufu ku maama waabwe naye nga bakitaabwe baawukamu. Abantu abo yes, sigamba nti nno bonna bonna tubamazeeyo, waliwo be twabuuka olw'obudde n'okubeera nti nno bonna tetusobola bimalayo, naye twatunuulira nnyo abakulu ennyo abatera okubeera uwo ng'ensonga weeziri. Kati twagala insha Allah ku mulundi omulala tutunuulireku, kubanga abasinze aboogeddwa abo bono tunuulire nnyo abasinga bakyala, naye abalala bo basika batya? Kubanga abalala tebalina mutemwa gweyawulidde, wabula balindirira bana abamaze abalina omutemwa gweyawulidde ne batwala omutemwa gwabwe, kati b'ekisigadde kye batwala. Abo betuyita aswaba residuals, abatwala ebisigadde aswaba, bo basika batya era be baba beegasse? Ani alina obuyinza okutwala okusukka ku mulala? Abo betujja okuddamu betujja okutandikako okutunuulira aswaba abatwala ebisigadde abatalina mugabo gweyawulidde. Okugezanga kati wano bwe tubadde twogera, temuliimu mwana mulenzi gwe tulabye nti alina omutemo gweyawulidde, twatunuulira mwana muwala. Baganda b'omufu
nabo te tubogeddeko kati waliwo abantu bonga tebalina mitemwa gye yawulidde kati aba abalindirira nga abalina emitemwa gye yawulidde bamaze okutwala emitemwa gyabwe ekisigadde kyebagabana betuyita aswaba residuaries abo betugenda okutunuulira nga bwe tumaliriza mu bufunze okutunula ku bano abalina emigabo egye yawulidde inshallah taala sobola kutandika ku musomo ogwo kati naye omulundi omulala bwe tugenda okutandikako biidhinillah nga tutunuulira aswaba abatalina migabo gye yawulidde be baliwa era singa nga baba bakuŋŋaanye baliwo abasukkuluma ku banne baabwe era ono bw'abeerawo ddyono lwatafuna abwe tugenda okutunuulira omulundi ogujja biidhinillah nga Allah atuwadde obulamu saba Allah subhanahu wataala atugase n'ebyo byatuyigirizza era atusasulemu ebirungi ku nsi ne ku nkomero inshaallah wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.